basikola operation eyokujja emundu ku bakaramojja. Kituufu ne basifuna abo be bali basuspecting okuba n'emundu oba betuyita ba warriors, naye bwe bamutuusa mu barakisi yaabwe mu kifo ky'omukolako mu ngeri ey'amateeka okulaba nti bamwogeza okujjayo emundu ezo z'ayina, kubanga kigambibwa yayina emundu bbiri ate bo bakozesa amanyi agasukkiridde, ekyaviirako Asio Moses okufa.